abantu bali mu kufuna ku tooke, bali mu kufuna ku migaati. Bakugambye baagala mwana batandikira specific enkolako ebbanga naye it's okay, it's coming. Inshallah Mukama yagera. omwaka oguwedde bwaliwo buti n'osuubula n'okugamba Why laughing? When I ndowooza naye munange batabani ba Falaawo olaba oba olina okubeera nga olinnyamu mpola ng'ojja bali bakudisappointinzeeko ate munayinza nkufaananira nga malayika nange ndi muntu byansi bwe bityo luli omwaka wagisuubiza n'otuga omwaka guno tunatuukira naye bwentyo naye kanyongeddeyo mumpeemu kale ka time akalala bagamba mbuno okuzaala sooka oleete mwami olowooza ki ekinaagwanguyo ogenayeta mukyala mwami jja obaga ogenda sooka ogambe kale kuzaale simanyi Mukama kyanaasalawo kubanga era byonna bye bimu bikomekkererayo it's a plan oplaninga ntenze noswala nkoyo basuubiza mpulira nswala naye tugendera awo abantu bagamba otandise ofuuka pasita naye nkaddiye nnyo tonakaddiwa naye bagamba osuubiza nnyo nga pasita kandekerawo osuubiza sibiddamba ne mundeke sagala kubasuubiza mundeke bagambe nti eri number 1 ku trending okumala weeks ebyo nga tembibagamba awo kitegeeza nagudde n'abawagizi kubanga bonna bali eri ku luyimba lwe balaba mu weeks 2 lukyali ku trending luli namba eki namba emu awaka nagenda olulabe olimba lulungi kiri mukwano gwange namwagaliza naye nga yeeyagaliza nga naye akyagala nga nange nkyagala it was okay tukoze nyimba nyingi tukoze zi remix nyingi nakola remix ya Jango Ndabe nene remix endala ejja kati so simanyi bamugenda awulira mutya n'abayimbi abalala Chumi muyimbi so it is okay to have a remix anytime any day abantu abasinga lwaki bakujjonkedde bagambanga bwe Chumi tiktok si muyimbi yajja kweyinya bw'ate n'omubuutu omuyimbi kumwafaanana atya wakala ki omuyimbi kumu wakala ki like honestly right now Chumi akola sente nyingi abantu bangi ze batakola because at least ye mulabyeko ng'atandika ng'anoonya n'emitwalo 15 naye obeera wano nze kennyini n'obakuba omusindike bamuwa emirimu kakadde okudda waggulu meaning kyonna kyali mukola kimwongeddeko be happy for her ate olumu abantu abamu Katonda abawanga tomanyi you didn't see it coming kitegeeza Katonda yasalawo abeere kyali buzibu ki bwolina n'abitex kwasibwa buno omulundi ogusoose nga mulimu by'okolera najja nojja kumumbuuliza nange namusanga ne mubuuza kyekimu kyemwebuuza kyenneebuuza nga talina kyaŋŋamba gambo byamugula singa mutera kumakya tex n'agamba ayagala kuteeka kigulu osobola okutuliza nze ndi mukozi wa ssente era byonna zenga byogerera nadde ebbali n'akubira Roger nti alina omulimu ekitwawula ssente aba either atuwa ssente ntono oba nga tumanyi tajja kusasula balance oba nga lutalo naye ye simuyinaako problem era wajja nga aleeta omulimu anytime kyova nali neebuuza lwaki anzigira nnyo ate nga buli omu yeetaaga mulimu I need him, he needs me.